Muna kuchikumi mulukumu mwenda chenda mwena, abantu basoba mu mitwalo chenana be battibwa b'eggwanga ly'Abahutu e Rwanda. Bano baali batabannaabwe abatuusi ne bannabyabufuzi. Jiblawn Ateganya asingisiddwa omusango olwaleero, yali asoma obusawo e Rwanda ekiseera mwe battira abantu mu Rwanda era kigambibwa nti yakulembera abajaasi mu ddwaliro bw'atyo n'abalaga abatuusi abaali batere babatte. Oluvannyuma, Teganya yadduka mu Rwanda mu 1994 n'agenda e Canada gye yali anoonyeza obubudamu. Wabula bannamateeka ne bamugaana okubudamya mu ggwanga lyabwe oluvannyuma lw'okukitegeera nti yeetaba mu kitta bantu ekyali mu Rwanda. Ono yasobola okubudamizwa mu America era abapuliida ye bagamba nti omuntu waabwe yakweka ebimukwatako olw'okutya okumuggulako emisango. Ono kati kkooti mu ggwanga ly'America emuwadde ekibonerezo kya kusibwa myaka 8 era gavumenti ya America etegeezezza nti Teganya bw'amaliriza ekibonerezo kye eky'emyaka 8 ng'addizibwa mu ggwanga ly'e Rwanda.